Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Feritibwa Kyaiti YouTube channel ya Feche basaba mugende maso no jegattako kijja kuba kirungi nnyo n'ekirala like nga video enyiga kalwedi akosobola okwegatta ku channel ya Feche kijja kuba kirungi nnyo eyitibwa Kyaiti kati onako lwaleero enfunye message eziwerako nga abakyala oba abawala nga bambuuza nti omuntu akoze atya okuwona okunnyogoga oba okubeera nga talina bbugumu bulungi nti era kiva ku ki kakati njagala mbabuulire ekintu ekyo kwe kiva omukyala okubeera n'abeera nga akola ki nga talina bbugumu bulungi n'abeera nga kwegamba nga nnyogoga mu bitundu bye ebyekyama nga mubitegeera abakyala ensonga eyo kakati ebikyasinziza okuviirako abakyala oba abawala okubeera nga tolina bbugumu ng'onnyogoga okitegeera onnyogoga mu bisambi onnyogoga munda nga bwe mubitegeera okitegeera kale kibaviirako ekintu ekyo kisookera ddala kinjagala mumanye okwambala obugoye obumpi kya bulabe nnyo engoye ezo ennyimpi ze mulaba si nnungi ziviirako omukyala okubeera ng'onnyogoga mu bitundu bye ebyekyama okitegeera kuba buli woteeka omubiri guno ebweru gutuka essa ne gumanyiira embeera ne guguba okitegeera kati n'olwekyo fuba okulaba kale lw'oyambadde olugoye olumpi fuba okulaba nga lukoma waggulu w'entumbwe terusussa maviivi kudda waggulu ekyo kifeeko nnyo gwe omukyala ayagala okubeera mu mbeera ennungi ayagala okubeera n'ebintu byo nga birungi nga birina ebbugumu bulungi fuba okulaba ng'oyambala sikaati nga tesukka maviivi teyambuka waggulu w'amaviivi okitegeera kijja kuba kirungi nnyo singa onaaba okikoze ng'okigenderedde engoye ennyimpi ezo mbi nnyo okitegeera nnyo nno nga bwe mukiwulira zibaleetera okufuna obunnyogovu mu magulu gammwe wamu ne munda nga bwe mukitegeera fuba okulaba ng'oyambala engoye empanvu sikaati nga mpanvu oba ekiteeteeyi nga kiwanvu okitegeera ebiseera ebisinga abaana abawala ekibambaza engoye zennyimpi abamu mwambala lwakuba gundi alwambadde naye ne mutamanya bulabe ki obuli mu ekyo ky'obeera oli mu kukola kati n'olwekyo kuva n'olwaleero kimanye nti engoye ennyimpi ezo ziyinza okubeera ennungi ate ludda ziyinza okubeera embi kuba bulungi bwazo nga mmwe muba mulaba nti mulaga ebisambi mulaga entumbwe ne mumanya nti mulina okukimanya nti mubeera mwesula mu buzibu kuba buli lw'olaga omusajja ekisambi oba entumbwe kyangu nnyo okukukwata oba okulemerako okukukwana okitegeera ebintu weebityo kati obeera ng'oli mukyala mufumbo ng'omanyi nti baakuwasa dda simanyi lwaki obeera olaga ebisambi ebyo ebweru lwaki obeera oyambala obugoye obumpi abasajja abalala bakulabe kuba kimanye nti omusajja ye buli weyambala olugoye olumpi oba omukema ate abasajja bo buli walaba ku kintu ng'ekisambi yenna aggwamu kati n'olwekyo oba omanyi nti oli mukyala mufumbo lekera tuddamu kwambala ngoye ennyimpi yambala sikaati ng'ekinene nnyo ekoma mu maviivi okitegeera naye ng'olugoye lwandikomye ku ntumbwe wansi olugoye olutuufu kati bw'onaaba okikoze kigenda kuyamba okukuuma ebbugumu mu magulu mu bisambi bulungi nnyo togenda kubaako na buzibu bwonna ogenda kuba ng'olina ebbugumu lyo bulungi nnyo erisanyula omusajja mu kisenge ekirala ekyasinza obaleetera obunnyogovu ebizigo bye mwesiiga abakyala basinga mwesiiga ebizigo paka mu bisambi ekyo nakyo kya bulabe ebizigo bikomye ekinene ennyo bikomye ku maviivi weba bikoma ebizigo ebyo si birungi okubisiiga mu bisambi ebizigo ebisinga birina kusiigibwa mu feese oba wansi ku magulu naye sibi nnyo bisiiga ate ku bisambi wali omubiri gwobeera ogugubya kwegamba gutukesa ne guguma ne guba nga gugumye nga oba wokitegeera nga bwe nkugambye nti buli woguteeka ebwerwe gumanyiira embeera ey'empewo ne guguma ne guba nga tegukyakuuma bbugumu kati n'ebizigo ebyo nabyo si birungi obyesiiga mu bisambi paka waggulu birekeraawo obadde obyesiiga toddamu byesiiga si birungi ebisambi birekerewo bireke nga bwe biri tobisiiga bizigo ekirala yambala engoye empanvu togenda kuba na buzibu tulabye ebizigo
si birungi bisiiga mu bisambi, bireeta obunnyogovu, omubiri okumanyira ne gumanyira embeera. Ekirala, obugoye obumpi nabwo si bulungi, buleetera ddala obunnyogovu mu bakyala nnyo. Ebisambi byo bitukesa ne bimanyiira empewo. Ekyo nakyo kya bulabe nnyo okwambala obugoye obumpi. Kati ekintu ekirala ky'olina okukola, enneebaka mu buliri. Tugeze singa obadde tugeze omaze okunaaba bulungi nnyo, fuba okulaba omusajja bw'omusooka mu buliri, kyandibadde kirungi n'omusookayo. Bw'omusooka mu buliri, fuba okulaba sooka weebikke wenna ne blanketi bulungi. Sooka weebikke bulungi, ebbugumu lyesombe lijje bulungi. Enneebaka mu buliri nayo ereeta obunnyogovu mu mukyala. Okitegeera, enneebaka ngeri gy'oweebakamu. Kugambye bw'osooka omusajja mu buliri, sooka weebikke blanketi wenna, olekeko feesi yokka nga yeerabika. Ekigenda kukuyamba ebbugumu okujja mu mubiri gwo buli wamu. Ebbugumu ligenda kujja mabeere, mu bisambi, buli wamu ebbugumu lijja kujja, ofune ebbugumu eddungi erisanyula omuzannyo ogwo gwe muba mugenda okugendamu. Okitegedde, nkugambye nti kirungi nnyo n'osooka omusajja mu buliri, n'osooka ne weebikka bulungi nnyo n'obuguma, n'ofuna ebbugumu erigenda okusanyula omuzannyo gwammwe ogwo. Kyekyo kye njagadde obbabuulira, kuba mulimu abadde bambuuza nti kiva ku ky'omuntu okubeera nga nnyogoga oba nga talina bbugumu, kiva ku ki? Nkibalaze ebiseera ebisinga kyekyo kwambala bugoye bumpi na kwesiiga bizigo n'enneebaka mu buliri. Okitegeera, bivaako ekintu ekyo ky'okubeera nga talina bbugumu bulungi. Okitegeera, wonaabikola ebyo ogenda kuba bulungi nnyo. Okitegeera, wonaaba okoze ebintu ebyo bye nkubuulidde, ogenda kuba bulungi nnyo. Ojja kuba n'ebbugumu eddungi erisanyula omuzannyo. Gwe wenna alina ky'oyagala okumbuuza, WhatsApp namba yange kweri eri 077873401. Okitegeera, embyayo 01. Eyo ye namba yange ya WhatsApp. Osobola okumbuuza ky'oyagala okumbuuza, ky'otategedde ku bino bye twogeddeko. Nja kuba nkunnyonnyola bulungi, tewali buzibu ku nsonga eyo y'obunnyogovu, ebbugumu, ki. Okitegeera, naye nga bye mbabuulidde biibyo, wonaaba obikoze ogenda kubeera bulungi nnyo, ogenda kubeera n'ebbugumu eddungi erimala mu nsonga eyo. Tuli ku channel yaffe nga bwe mbagambye nti eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Mugyegatteko, kijja kuba kirungi nnyo. Mwebale nnyo, mubeere bulungi, mweraba.